Honorable Ssegirinya Muhamadi eddoboozi ly'ekyebando owa Kawempe North eyakava mu nkomyo mu kkomera ekigo gy'amaze emyaka 2 ng'atolontooka ng'abisanya n'omusango ogw'ebijambiya be yatema abantu mbu ab'e Masaka. Olwaleero akyaliddeko Haji Abudul Nadduli wali eluweero mu maka ge, taata wa Jakana Sulaiman Nadduli gwe twaziika mukwano gwaffe gye buvuddeko Yoseeri gwe yatugumbula. Jjukira nti Ssegirinya Muhamadi teyaliiwo mu kuziika Jakana Sulaiman Nadduli. Byaliwo byonna ng'ali mu nkomyo. Kati olufunyeemu akangubanguba nga yakakomawo n'agamba nedda nina okukyalirako ku Haji Abudul Nadduli, mubuuzeeko mukubagize muweeyo n'amataaba ng'enkola yaffe bweri mu Buganda ffe ng'Abaganda. Omuntu yenna bw'aba aviiriddwako omuntu we n'otasobola kugenda kumuziikirako, kyatteeka kya buvunaanyizibwa kya buntu bulamu okugendawo omuntu oyo n'omusaasira n'omuwa amataaba ate n'obikka ne kubijja, oba n'oziika naawe omuntu oyo eyali mukwano gwo gw'otaasobola kuziika ku luli olunaku lwe yaziikibwa. Ssegirinya Muhamadi eddoboozi ly'ekyebando ayaniriziddwa Haji Abudul Nadduli gwasanze bw'abadde ava ku mirimu gye n'amwaniriza era bw'atyo n'amuyingiza mu nnyumba nga bw'olaba, n'amubuuzaako n'amusaasira okufiirwako omuganda waffe Jakana Sulaiman Nadduli. Era emboozi egudde amakerenda bingi bye boogeddeko, ne Ssegirinya n'amunyumiza by'ayiseemu mu nkomyo gy'abadde gy'amaze emyaka 2. Era Haji Nadduli amusaasidde ate n'amugumya nti buli muntu mulamu ate ng'ali mu byabufuzi ebyalina okubiraba, ebyalina okubisisinkana. N'olwekyo Ssegirinya Muhamadi abeere mugumu. Ebyo bitandika butandisi, bingi bikyajja, naye bw'anaaguma tajja kubitya era tajja kulemesebwa kugenda mu maaso, kubenga ebyo ebyokusibwa bisangwa balamu. Kasita oba nga tofudde oba okyalina obuvunaanyizibwa bunene okutuukiriza ensonga ezo. Boogedde ne becca ne bajja kano ne badda kano, era n'amugamba nti ekituufu kiri nti si ggwe watemula abantu b'e Masaka. Eyo enkola y'abantu abaatemulwa e Masaka ey'ebijambiya nagirabako bwe twali mu lutalo wano e Luweero. Waliwo akabinja k'abantu abaava e Rwanda abajja mu nsi yaffe, abaakwata ensi yaffe, abezzizza ensi yaffe Uganda, be baaleeta enkola eyo. Kati nno bakozesa amajambiya gokka, naye baakozesanga n'obukumbi n'obubazzi. Baakubanga abantu obukumbi ku mutwe, baakubanga abantu obubazi ku mitwe ne babatta awatali nsonga, wabula nga baagala buyinza. Ekyo era bakizzeemu n'olwaleero, babikola okutubuzaabuza okutujja ku mulamwa kubanga baagala obuyinza. Kati nno ggwe byonna ebyakutuukako guma bugumi kuba tebaakusse. Naye saasira nnyo era kubagiza nnyo abantu b'e Masaka abaafiirwako abantu baabwe. Abo abasajja batemu, abo abasajja tebatwagala, abo abasajja tebaagala nsi yaffe, ate naddala tebaagala ggwanga lyaffe ery'Abaganda. Lwaki ggwe Ssegirinya ggwe wandivudde wano n'obwa Ssegirinya bwo n'ogenda e Masaka n'otema abantu? Kate bo balina security, tubawo ensimbi mpitirivu nnyo okutukuuma, kwolwo baali luddawa? Lwaki tebalina muntu n'omu gwe baakwata red handed? Ng'ate yonna gye baatemanga abantu waliyo poliisi, waliyo ba RDC, waliyo ba giso, waliyo aba
mbega bonna b'ekika kyonna. Ekyo kikulaga nti bo abo be bali mu lukwe lw'okutemula abantu abo. Era onookijjukira nti buli lwe tuva mu kulonda ne wabawo ekitundu ekitalonze General Museveni ng'abantu b'ekitundu ekyo abakolako obulabe ng'abatemaatema. Era ebyo yabikola n'embwakabaka bwe Rwenzuluulu bwe yabakuba amasasi n'abatta n'omusinga n'amuwaŋŋangusa paka ng'ali Kampala gy'amusibidde. N'olwekyo eyo y'enkola ya Ssaabayeekera Museveni. Eyo tebamalangamu maanyi, tebatiisatiisanga kubanga ye bw'atyo bw'akola ebintu bye. Naye olina kumanya wa gy'olaga era ki kye twetaaga. Twetaaga eggwanga lyaffe okudda mu mikono gyaffe bannansi live mu mikono gy'abagwira. Bino ebigambo binene ate nga bizitowa. Bye byogeddwa gwe omugezi toola, gwe atayagala kutoola lannama. Obireke, naye akugambye tulina okweddiza obuyinza bw'eggwanga lyaffe tulijje mu mikono gy'abagwira, tulizze mu mikono gyaffe bannansi. Awo we wali ensonga. Tweyanzizza nnyo obubaka obwo. Alhaji Abudul Nadduli bw'otuwadde tobuwadde Muhamadi Ssegirinya yekka wabula naffe. Ono nno amutumye nti amulabire ennyo pulezidenti w'eggwanga eyalondebwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era amwebaza emirimu gy'akola era ayongera okumugumya nti essaawa yonna kigenda kwabika. Essaawa yonna Museveni agenda. Essaawa yonna Museveni lutema. Essaawa yonna Museveni entebe yagivamu mwe yeekyangira kuba si ye, yaffe bannayuganda. Ebyo bye bigambo bya Alhaji Abudul Nadduli byatumye Ssegirinya bituuse omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nti essaawa yonna Kawenke n'agenda. Twetegeke okulayira. Kyagulanyi agenda kulayira ate agenda kukulembera eggwanga Uganda. Ekyo nno kizzaamu amaanyi, kizzaamu essanyu, kya kitiibwa, kyeyagaza, kya mulembe nnyo okubanga bivudde mu kitaffe ono jjajjaffe ebigambo ebiwoomu bwe bityo. Omubaka Ssegirinya weebala okugenda n'owaayo amataaba n'okubagiza jjajjaffe oba kitaffe Alhaji Abudul Nadduli. Omutima ogwo ogw'owa Sseruganda kya muwendo. Naffe tukulisaayo nnyo mu nkomyo ate katukusabire osuuke naye weebeereremu.